Muli mu kyabagalwa abawuliriza abalungi. Nze Mariam omuweereza wammwe nga bulijjo era anateera nkomyewo mbaliise ku message oba ku bubaka obw'enjawulo. SFC ya Museveni bonna mbizzi njereere tewali kubuusabuusa. Wayise ebbanga nga tukimanyi ffenna nti abantu abali mu gavumenti oba mu bitongole bya gavumenti ebikuumaddembe mbizzi zennyini ezigenda nga zitayaaya mu ggwanga nga bwe zitta bannayuganda n'okubatulugunya. Mukama waabwe nakyemalira Museveni yagamba mbu embizzi ze zaakola olulumba ku General Katumba Wamala era ne zittiramu muwala we gattako ne ddereeva waabwe. Naye ffenna tukimanyi bulungi embizzi zino okusinziira ku ngeri gye bazze bakolamu ebikolobero byabwe n'emirimu gya Mukama waabwe. Batakirumira, Kaweesi, Kigezi bonna nga bakolera Museveni. Ne ddereeva wa Bobi Wine Yasini Kawuma naye yalugenderamu lwa mbizzi zino. Embizzi zino ziri mu gavumenti n'ebitongole byayo ebikuumaddembe era nga bantu ba Museveni bennyini ab'omunda abamukolera gasiya we n'ebikolobero bye. Embizzi zino bwe zaalumba Yasini Kawuma zaalowooza nti zisse Bobi Wine mu August w'omwaka gwa 2018. Wabula bwe zaamanya nti tezimusse ngamba Bobi Wine president elect zaakola ki zaamubakirawo ne zimubuzaawo mbagirawo zaamutulugunya oluvannyuma ne bamusibako emisango egy'obutumbaavu gyennyini. Ekintu kye kimu ekyatuukawo ekalangala mu 2019 awo nsuubira mwenna mujjukirawo. Edmund Nubian Lee n'abalala mu NUP oba abawagizi ba NUP lwe baali bateekeddwa okuttibwa mu kampeeni ya National Unity Platform. Nate era embizzi zino we zaakitegeera nti ziremesebbwa ne basalawo okubawamba era ne batulugunyizibwa. Mu kampeeni yonna aba SFC nga bali mu byambalo bya poliisi n'amagye baagezaako okutta Bobi Wine n'okutulugunya omubuli muwagizi wa NUP yenna gwe bassaako engalo oba gwe basobola okufuna. Olw'okubanga SFC basobola okukyusa ebyambalo eby'enjawulo nga bwe baagala kibafuulira ddala embizzi zino Mukama waabwe bwe yabayita. Bwe weebuuza ani ali mu kuwamba baganda baffe ne bannyinaffe, poliisi n'amagye babyegaana. Intelligence nabo bagamba tebalina kye babimanyiiko. Wabula kyogere ku wamma kubanga poliisi amagye intelligence bonna bwe baba beegaana ani abuuzibwa kuwamba kw'abantu kiwamba bantu ekisuse. Zi drone ani azikulira ani aziteeka mu kibuga Kampala okusobola okubanga ziwamba bannayuganda. Embizzi zino zikolera ddala nga bosi waabwe nakyemalira Museveni bwe yagamba zino embizzi zennyini. Mbizzi kuba zisobola okwekweka wakati mu lujjudde misana ttuku. Buuza Bobi Wine oba Edmund Twe bajja kunyonyola be babategeera. Yogwe weebuuze ani asobola okutta abantu awatali kisawadde oba okwejjusa wadde n'akatono. Ffenna tubamanyi bulungi embizzi zino kikye ziri ne bwe zifaanana olw'ebikolobero bye bazze babakolako ngamba Bobi Wine ne Edmund Twe bazitegeera bulungi n'engeri gye babatulugunyamu. Bakwambula ne bakuba emiggo ne bakuba amasannyalaze ne bakusalasala gattako n'okukuba gayiso g'obutwa oba g'ebikemiko ebitategerekeka naye nga bikubalagala mu mubiri naawe n'okikakasa ne bikusaza ne bikusuula eddalu ebikusazisizaamu amasannyalaze mu mubiri. Embizzi tewali kubuusabuusa ku mbizzi zino ffenna tuzimanyi. N'azikulira mukulu waabwe General Muhoozi Kainerugaba naye tumumanyi
Ne akasera kabwe kajja kutuuka temutya. Kajja kutuuka era bwe kanaba katuuse bajja kuba balina okwanukula eri ICC. Mumulinde mujja kulaba. Teri kitabaako nkomerero, teri kitabaako kaseera kaakyo. Kaseera kabwe kajja kutuuka era bajja kwanulukula olw'ebikolobero bye bakola ngamba zino embizzi z'omu gavumenti, embizzi z'omu bitongole ebikuumaddembe, embizzi za Museveni ezizze zitulugunya bannayuganda n'okubatemula. N'okutemula bo bonnyini ababadde bakolera Museveni n'abamubadde ku lusegere. Kasabaawukanako mu ndowooza nga embizzi zikola omulimu gwazo. Wabula bannayuganda twebereremu, twesitukiremu nga bulijjo struggle egende mu maaso. Temwerabira kukona ku like, share ne ka subscribe button. Ebikolwa ebyo ebisatu by'amaanyi nnyo era by'amakulu nnyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.